bannaye nkubuli olutalo lw'okukola ssente teruli mu kuzigaziya ng'omaze okuzifuna naye olutalo lwa ssente kwe kufuna akakadde akasooka. Batudiremu akantu ako Haji tukategeera. Olutalo lwa ssente temuli mu kuba nti nno obadde na millions 10 naye ozifudde otya ebibiri. Olutalo lwa ssente luli ku kufuna kakadde kasooka. Eno entandikwa. Entandikwa. Kubanga Haji tusanze ekigezo. Entandikwa. Bana bafa abali ebweru abaliwa ssente agamba bukyanga ntandika okukola ssente zange sizifunanga mu baraka. Ziyitamu buyisi. Ziyitamu buyisi akasente nga bwe kajja bwe katandika. Omanyi bw'ofuna bw'ogaggawala kyangu nnyo okulowooza nti nno omuntu atalina musiru. Ng'ogaggawadde. Ng'omaze okugaggawala. Era abantu batono nnyo abafuna n'atunula emabega. Mu ngeri ddala ey'ekitegeevu oyinza okulaba omuntu ng'alinga atategeera ddala naye ebintu bino byetaagamu kutegeera. Okutegeera kwa byonna kusoma. Allahu akbar. Okusoma. Abantu tukyaye okumanya. Alfahamu ate omulembe gwaffe tegubuulirirwa. Tebaagala babuulirira. Nze kitange naafuna omukisa n'empangaalako naye olw'ensonga nti mukadde maama yandekawo nga ndi muto natambuliranga nnyo ku mutto gw'emmotoka. Nina ebintu bye nayiga nga siyabisoma mu ssomero. Teri kibiina kisinga nga kibiina kyawaka. Era mukadde wange era bamanyi batugamba al ummi madarasa maama ssomero. Maama ssomero. Nga bategeeza waka. Waka kakati buli lw'otunuulira ekintu ng'olina engeri gy'ogenda ng'oregisteringa. Subconscious mind etandika okugenda ng'ekwata ebintu naye gwe tomanya. Kituufu. Nze natunuliranga muzeeyi taata first of all teyabanga muntu mwejalabi. Kubeera nga weejalabi. Yayambalanga ekkanzu ze ng'ayambala ekkanzu ngezi. Nga ssatu. N'aziddamu leero n'oluddamu n'oluddako. Naye wallahi ya Mungu wano mu nsawo ye tewaggwangawo ssente. Abapangisa baaleetanga. Naye kye namulabako ekisookera ddala yagabanga. Allahu akbar. Era abantu bagambanga nnyo Ssekimwanyi mugagga naye bw'otunula nnyo bw'omwanalayizinga si bwe bugagga ate abantu bwe baafunanga. Ekisookera ddala yagaggawala ku mutima abantu abalala ne batandika okumutegeera nti mugagga bwe yasanganga ng'alina obwongo obusoma alina ekyetaago n'agaba omutwalo. Nze lumu twagendako emulaga eyo waliwo omwami yali omulwadde bwe yagenda okulaba n'akwata emitwalo ndowooza gyali 2 naye yali amulabirira n'amukwatira 10,500. Kati twali tukka amadaala n'aŋŋamba nti okirabye ekyo kye nkoze kyekyoza ssente zange. N'agamba era kye kitukuumidde mu bbanga lyonna nga n'abantu balowooza tulina ssente. Ye ng'omuzadde yakyogera bwogezi naye bw'omala okukula n'otegeera obwongo bufuna ensenge butegeera kye yali ategeeza. Kati abasajja abo babeera ne ssente zaabwe naye nga bazikuuma bamanyi bye beetaaga ne bamanya n'ebyetaago. Bamanyi ekitegeeza omuntu ono okufuna ssente alina otegeera ki ekiyinza otwala ssente zange. Yes, the difference between the wants and the needs. Kakati mulimu ebintu bye twetaaga byo mu bulamu bwaffe okukulya, okunywa, okwebaka n'enzijanjaba ebisookerwako ebya bulijjo. Naye abantu nabyo tebabyawula. Babigattagatta ne bw'oba ogenda okulya mulimu okulya naye olya ki? Oli n'agenda olya kigero ki? Omuntu kye yalisookeddeko ddala ekisookerwako nti nsobola okugenda mu katale ne ngula ennyaanya ez'N2,200 biki ne mmaliriza emmere yange nga ngimalidde mu mutwalo gumu kitundu oba 2. Omusanga ali eri mu kibuga ali kafe Javazi. Yes. Muvubuka yakatandika bulamu. Yakatandika. Ali kafe Javazi. Olwanagana naani? Allah. Okuvuganya. Okuvuganya. Kyokka ogenda lyayo wiiki emu ate byonna omuzimbo gw'ebigambo byenjogera nze mbitandika mpola naye njagala nnyo omuntu n'agenda ng'abigoberera because these are mistakes. Abantu balowooza nti ogenda kumuleeta obimusomesa omulundi gumu. Omuvubuka ategedde n'awasa n'abeera n'obuvunaanyizibwa awaka bw'akola ekyo ddala amagezi ge ate gaba mazibu nnyo aba tategeerera ddala. Era oyinza obbasanga nga omwana w'abendi yamuwa gy'ali eyo nga wayitako mu kibuga wali mutoni nnyina n'agendako kafe Javazi alina adde waka nga nabakola ki.